تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا أتند رزبا الله سبحانه وتعالى من متندو أواني دقلوننسي oyo Allah subhanahu wa ta'ala yeye uda ulichitonde chonache yatonda biyadihi alkhair wa huwa ala kulli shay'in qadir binnabi twagala munsi bituhum kamira bilin mikonoje wa idha sa'alta fas'alillah bobono nyabya kufuna yekaya sabwa وإذا استعنت فاستعن بالله ayagala okumwesigamira teweesigamira kirala irizi terina maanyi ebibbe ebiri wansi w'ekitanda tebirina maanyi وإذا استعنت فاستعن بالله ayagala okufuna obuyambi busabe Allah yekka tumusaba okusaasira n'emirembe ebyoluberera bidde eri nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam okubeera nga tutya Allah subhanahu wa ta'ala mukumutya mwe muli okwesiima mukumutya mwe muli obuwanguzi mukumutya kwe kuwona ebibonerezo ebyedduniya n'akhira ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزق من حيث لا يحتسب ebitwera likiriza mu dunia muno byenfuna nga tulaba obulamu bwaffe buwangalira mu mbeera eyakanyigo okubiwona biri mu kutya Allah yekka era nga n'obuwanguzi ku akhira bweyolekedde oyo yekka eyatyanga Allah subhanahu wa ta'ala n'olw'ensonga eyo mbakubiriza okubeera nga Allah subhanahu wa ta'ala tumutya buli omu amanyi kiki kyakolerera mu dduniya muno abantu bali mu dduniya muno naye nga alhadafu ra'is ekigendererwa ekinene si kye baliko tetwajja ku dduniya kuno kuzaala tetwajja ku dduniya kuno kuvuganya mu byanfuna tetwajja mu dduniya muno kuvuganya mu bulamu buno bwansi ekyatuleeta mu dduniya muno kutuukiriza bigendererwa bya Allah nga n'ebigendererwa ebyo kiyungo kimu ky'oteekeddwa okujjuza gwe mwoyo fastakmil fadailaha jjuza ebyetaago by'omwoyo osobole okuwangula kabuli owangule olunaku olwakhira naye ffe obulamu bwaffe tujjuza byetaago bya mubiri enkya ogugenda okufuuka envunyu ogukaddiwa gwonna ne gusensebuka ogugyako enkanyanya bwe gutumalidde obudde ne twerabira fadailu ruh ebyetaago by'omwoyo fastakmil fadailaha buli omu alulunkane ajjuze ebyetaago by'omwoyo omuli tawhid kwawula Allah ittiba'u rasul kugoberera omubaka qiyamu llail kufiimirako ekiro tilawatu lquran lailan wa nahara kusomanga kulaani emisana n'ekiro ebyo byebimu ku byetaago by'omwoyo naye ffe tululunkana kujjuza byetaago bya mubiri enkya teguliiwo muntu agwa ku akisidenti ne banoonya ku kabina ke
basaleka katundu bakube biraka naye byetaago by'omwoyo birwa tujulirize byetaago by'omwoyo n'olw'ensonga eyo mbakubiriza baganda bange abalungi naddala abatula mu ddalasa eno ey'ekitiibwa okuteekayo amaanyi okujjumbira ennyo okutegeera Allah omutonzi eyatutonda bwe tunaategeera Allah tugenda kufuna okwesiima ekyo kya bwatteeka buli musiraamu yenna okutegeera Allah ekikkakatako mubikkakatako kutegeera mutonzi bw'ona omutegeera ogenda mumusinza mu bwomu bw'ona omutegeera ojja kwewala obusungu bwe bw'ona otegeera Allah subhanahu wata'ala ojja kumanya halaal omanye ne haramu eryo kkubo Allah bw'akusaasira n'olitegeera eritegeera Allah n'otuuka ku ddaala eryawula halaali ne haramu oba omaze okusosola kakikya ayeetaba mu bulamu bwaffe buno obutusumba obw'ekiseera obutono n'olw'ensonga etutegeere Allah subhanahu wata'ala tusobole okubeera nga tutuuka gyali nga Allah atusiimye kubanga ffenna bwe buddiro ila llahi lmuntaha eri Allah gye biggweera ila llahi lmuntaha eri Allah yeri obulamuzi ila llahi lmuntaha eri Allah yagenda okusasula ffenna gye tudda teriyo kkooti z'erusi teriyo kkooti z'abalamuzi teriyo kkooti za East Africa ila llahi lmuntaha beera mu duniya muno oli azaamaanya abantu naye ila llahi lmuntaha eri Allah biggwera mu maaso ge tutereeze obulamu bwaffe tutereeze obulamu obulamu bwo bujje mu masabu obulamu bwo buzze eri Allah obulamu bwo bunywereze ku Allah yekka huwa al awwal wal akhir entandikwa yonna abeere Allah n'enkomerero nga Allah tyovola baabaddu tufundikira bubi tujja Allah mu nsonga zaffe ne tuyingizaamu ebirala ne tufundikira obulamu ne tufundikira bubi n'otuuka n'okufuna enkomerero embi n'ofundikira ngaoli wa muliro naye ila llahi lmuntaha weyagalire mu duniya muno ng'ojeemera amateeka ga Allah essola zikuleme okusaala kulaani ekuleme okusoma otuuke ne mu kabbuli nga tolina kyomanyi min kitaabillah ku mateeka ga Allah naye ng'owangadde emyaka ayuha shabab abavubuka kino kyekiseera kyammwe ekyokukola ennyo amaanyi okulaba nga mutegeera Allah okulaba nga mutegeera amateeka ge okwekwata ku Qur'an ey'ekitiibwa kubanga ebintu bibiri miiza fi hayati shabab ebintu bibiri byankizo mu bulamu bw'omuvubuka ekisookera ddala afdalu lumur obuwangaazi obukyasinze ebbeeyi umuru shabab bwe buwangaazi bw'omuvubuka kubanga obuwangaazi bw'omuvubuka marhalatu lkuwa marhalatu nashaat marhalatu talabu lilmu obulamu bw'omuvubuka bwe bulamu obw'amaanyi mwateekeddwa okukolera buli kintu kyonna bw'osala obuvubuka oba osaliddwa obuwangaazi obuddako afdalu lumur teriiyo kya bbeeyi kirungi nga buwangaazi bwa muvubuka kyobulaba buliko ebibuuzo kyava nabbi sallallahu alaihi wasallam yagamba la tazaalu qadama abdin yauma alqiyama hatta yus'ala an arba'in tagenda seetula bigere kubijja mu bbaliro kujjawo ng'abuuzibwa ku bintu bina
omuvubuka agenda kubuuzibwa ku buwangaazi bwe kubanga bwa bbeeyi, naye bwe bagenda okukubuuzaako ku ebyo ebina an shababika, bagenda kukubuuza ku buvubuka bwo, wabukoleramu ki? Mubeera mu buvubuka ne mumeggana buli bakyala, omeggana abampi n'abawanvu, abeeru n'abaddugavu, buli kkala yonna ogimegga kubanga amaanyi ogeewulira, naye bagenda kukubuuza ku buwangaazi. Kati obuwangaazi obusinga ebbeeyi mu buwangaazi omuntu bw'ayitamu mu siteegi ezi, mu siteegi ezo omuntu z'ayitamu bwe buwangaazi bw'omuvubuka. Miizi ey'okubiri eri mu buvubuka, mu buwangaazi bw'omuvubuka, atwalul umur, bwe buwangaazi obukyasinze obuwanvu. Nabi sallallahu alaihi wasallam yagamba amaru ummati, obuwangaazi bw'abantu ba umma yange, ma baina 60 wa 70, buli wakati w'emyaka 6 n'ensanvu. Bw'ova ku myaka 6 okugenda ku 7 waliwo emyaka emeka? 10. Naye nabwo omuvubuka eri gy'atandikira ku myaka 14, 15 paka lwayingira ameka? Ana waliwo awo emeka? Niraba nabbi sallallahu alaihi wasallam bw'agamba nti amaru ummati, obuwangaazi bw'abantu ba umma yange, ma baina 60 wa 70, buli wakati w'emkaaga n'ensanvu. Kiregeza obwo butono kati atwalul umur, obuwangaazi obusinga obuwanvu buwangaazi bwaki? Bwa kivubuka. Nabi sallallahu alaihi wasallam hadithi emeraga nti ibtanimu khamsan qabla 50, wenyagira ebintu bitaano ng'ebitaano tebinnaba kujja. Kozesa omukisa gwa bintu bitaano ng'ebitaano ebyo ebirala tebinnaba kujja kumalawo mukisa ogwo. Naye mu ebyo ebitaano nabbi yagamba nti shababuka, shababaka kabla haramika, wenyagira obuvubuka bwo ng'obukadde tebunnajja. Kozesa obuvubuka nga kaabukulu tannajja, kubanga kaabukulu asomba. Genda okulaba omusajja akaddiye takyasobola kusituka kiro, amagumba gayiise, naye oli muvubuka ne salatu llayli ekulemi. Oli muvubuka toweza na juzu 15 mu kitabo kya Allah, wabula mu myaka gy'olina 28 oyingira 3, wakawasa abakyala 7, ate kwabo tolinaako gw'olina 7, kwabo tolinaako gw'olina mu myaka egyo 27, laba okozesezza obuvubuka. Eyali badde anyiikira fi siyamu tatawwu, ali mu ibada asiiba nnaku za sunna. Waliwo abantu abaatusooka mu umma eno abaakulembera mina salafu saleh, nga Imamu Nawawi tumusomako nnyo. Hadha lam yatazawaj, teyawasa. Obulamu bwe bwonna yabuteeka mu kunoonya irimu. Sitegeeza nti kye yakola ekyobutawasa kye kisinga obulungi, naye laba bwe yamala obulamu bwe bwonna fi khidmati hadha ad-din, yaktub, awandika, annyonnyola busiraamu, ng'agamba nti bwe mpasa ngenda kufiirwa irimu, sirina budde bugenda kunnyonnyola irimu. Naye osanga omuvubuka irimu talina, ali mu bakyala bw'awasa bw'ata, bw'agoba, bw'awasa kubeeru, bw'awasa ku baddugavu, bw'awasa ku bampi, bw'awasa ku bawanvu, bw'agenda mu westani eri Nairo bw'aleetayo, bw'atabika mu isti ne mu westi, anoonya kumanya. Agamba nti noonya omukyala nga tajiri min taatiha al anharu, nga migga gyokka gy'egikulukuta,
paka lwali mutuukako. Kozesa obuvubuka bwo kw'ebyo bigenda kugasa. Ijtanimu khamsan kabla khams. Nyaga ebintu bitaano gwoye ng'ebitaano tebinnaba kujja kujjako chance. Mwebyo ebitaano nabbi bye yatusibirira yagaa nti shababaka bwe buvubuka bwo kabula haramika nga tonna kaddiwa. Kabukulu asomba asomba endwadde, kozesa ekiseera kino nga tonnafuna ndwadde zikukuba wansi, eza sukaali, eza puresya. Naye kati mmwe abavubuka mulina ekizibu kimu, era bye tugenda okwogerako ebibasoomooza. Naye mukozese chansi y'obuvubuka. Musajja omu yeegomba obuvubuka bwe yali atuntuma mbigambe bye yagamba nti laita shababu yaudu yauman. Neegomba nejjusa senga obuvubuka bwali bukomawo. Fa akhbarutuhu bima fa'ala almashibi, nembunyumiza obukulu kye bunkoze. Omuvubuka alina okubanga alina amaanyi ku ibada, asali sola tano masjid, kulani agikutte, anoonya irimu, tannafuna wasiwasi wa duniya, tannafuna ndwadde. Kozesa obuvubuka bwo obukozese ng'obukadde tebunnaba kujja, kubanga teri yakaddiwa. N'ateegomba marhalatu shababu, stage ya buvubuka. Buli yenna akaddiwa bw'ati mu stage ezi zonna ze tuyitamu essatu, yeegomba kudda mu stage ya buvubuka. Laita shababu yaudu yauman, senga obuvubuka bwali busobola okudda. Fa akhbarutuhu, nembunyumiza nembubuulira bima fa'ala almashib, obukadde kye bunkozi. Akali baganda banga abavubuka, mukozesa omukisa gw'obuvubuka mukwezimba, mukumanya eddiini ya Allah, mukwate ekitabo kye Qur'an, kubanga ye stage ekyasinze obuwanvu mu stage ezi zonna zituyitamu. Stage ey'obukulu nabbi ajogeddeko, amaru ummati ma baina 60 wa 70, awaliwo emyaka 9 okuva ku 6 ku 7. Naye nabbi yagamba nti batono nnyo abasukkaawo. Eno obuvubuka yabuwa obuwangaazi bungi kubanga bulimu ebintu bingi. Naye ate ffe obuvubuka bwaffe tubukozesa bubi. Mu bisoomooza abavubuka bwe butamanya ki kye balina. Ekyokubiri mu bisoomooza abavubuka, ashababu wal fitan, abavubuka n'ebigezo. Sitegeza examination, ebigezo. Allah nga batugamba nti wattaku fitina, mutye ebigezo. Waliwo ebintu ebijja nga bigezo eri abavubuka. Mu bimu ebisoomooza abavubuka mu bigezo, fitnatu shahwa, ekigezo ky'obwagazi bubasukkako basajja bato. Naye nabbi yatuwa minzaani tukontrolinga tutya? Nabbi yatumanya kubanga yali nabbi, era bwe yali awa message, directive speech nabbi gye yawa yagize eri bavubuka, n'atugamba nti ya ma'ashara shababu, abange mmwe abavubuka, man istata'a minkum alba'ata, bwofunanga obusobozi wasa. Kati shahwa ekyalenginga nnyo abavubuka n'ebasuula mu haramu ne bafuna endwadde mu biseera eby'obuvubuka. Bagenda okubaako ng'abasituka ng'endwadde zaabamalayo dda. Shahawa ebatwala n'ebatwala ne ku bisolo. Oli n'emulungiisa embuzi
simanye embuzi zibanyumira kochi kubigula kuina gadi ya kutent bebe mozo de maso na yukukuba yino sango mvubu kanti ya kutent akute mbuzi yalumbi omukadde myaka kinana na musaba kabuzi chechi sumbu abavubuka shahawa buchi wagazi na binatu kubirizo kusiba yatugamba kusiba sallallahu alayhi wa sallam naganti alaykum bisiyam alaykum bisawm abafanana kwe batonga shahawa basumbwa alaykum bisawmi musibe okumanya shahawa isumbwa abavubuka kyola beddagala lya manyi g'ekisajja lifunanga kiralu kalimu abavubuka ekibaguza eddagala lya manyi g'ekisajja nga stage gye muliko ya manyi kiki mwagala vuga speed ya kikache olwemuna atuuka mu myaka gino nabbi gy'ayogeddeko amaru ummati ma baina 60 wakati w'enkaaga n'ensanvu temunywa pipa kuba ku buvubuka obwo bwe muliko bwe mba mugula eddagala ly'amaanyi g'ekisajja muwage ate eno n'osanga misikiini abaligula nga newaka teri muki teri mukyalo ogula lyaki mugenda kuki kati ekisumbu w'abavubuka shahawa buki bwagazi tukendeza tutya obwagazi kusiiba tukendeza tutya obwagazi kutya Allah kyendagamu Allah yekiziyiza tukendeza tutya obwagazi kukendeza kulya kufunduukulula muvubuka talya naayitawo kubanga baganda banga basiraamu mubemu ebisiikuula shahawa gwemukkuta ogutabavaako kubanga olukeera mu kibuga mwagala katogo n'obuugi kyokka ovudde waka onywedde kyayi olutuuka ku mulimu bwe bba wakole wakiseka n'otumya akatogo n'obuugi n'ekigere ne babikuwa ebyo ku makya n'obizinga ku lanci n'olya baadaasiri n'otumya obuugi n'ekyapati bw'oba oddayo n'onyuka n'ebiberenge n'ebikajjo ekiro n'olya nozuka ne kumwenda ne fulasika lwaki mu shahawa tebayitirireko abakuta bwe mutyo laba Umar bwe yagamba nti nahanu kaumun tuli bantu tetulya kukuta tetulya kola ki kukuta baalyanga kola ki kubeerawo okukuuma bulamu baganda bange ebyonoonya okusiikuula shahawa yammwe abavubuka gwe mukkutirizo gwegenda mu bifo byonna ebitunda kipsi ebitunda ki bavubuka kulya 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 kigere kyente n'akirya era obasanga bali mu mpaka za kulya kyendebe ya lumonde enjirya nti olimba wallahi nkuwa emitwalo musanvu bwogirya nti njirya gitekeko emputa esinko ndabe niyo omuvubuka eyali badde abeera fi musabakati lquran kompetitioni zaki za qurani ali mu kompetitioni zaki za mmere ebibasumbwa abavubuka byebigezo ebiyitira mu shahawa mu bwagazi bwagazi butusudde mu haramu ndowooza era obwenzi wano butufuga obwenzi butukola ki era mu bimu ebibalemesezza okuwasa abaana b'obusiraamu mu shariya obwenzi bwe bubafuga kubanga mumanyi mwenda mulina we muwummuliza obwagazi bwammwe naye mwerabidde nti mwetisse haramu wala takrabu zina innahu kana wasaa fahisha ekyo kyabuwemu ate kkubo kyamu
diriko omusage wa Allah, dirimu okuzaala endwadde, dirimu okuwebula, dirimu okwavuwaza. Ebyo byonna omuvubuka abyetisse mu kiseera kyalimu. N'olw'ensonga eyo baganda bange abasiraamu, marhalatu shabab, twagambye nti mu bimu ebisoomooza abavubuka bwe butamanya siteegi gye balimu. Ekyokubiri, ashababu walfitina, abavubuka n'ebiki? N'ebigezo. Mu bigezo ebyo ebirimu shahwa, buki? Bwagazi. Bwagazi obatwala ku bakyala ne muwasanga bwe mwagala, muwasa bwe muta, muwasa mugoba, ono n'omuwa olubuto n'ogoba, oyo n'osengukawo n'ogenda egindi. Shahwa, obwagazi, kiki ekivunaanyizibwa eri omuvubuka? Ekisookera ddala al intizaamu biddiini. Bwoba oyagala okuwona ekikeme ekyo ekya shahwa, al iltizaamu biddiini, nywerera ku ddiini. Ku buki? Obusiraamu. Fi kulli nawaahi lhaya, mu bulamu bwo bwonna butambulize ku ddiini. Wasulukiyaati, n'empisa zo zibeereza na munnaddiini. Al iltizaamu biddiini, twenyweze ku ddiini ey'obusiraamu. Fi kulli nawaahi lhayaati, mu buli bulamu bwaffe bwonna. Wasulukiyaati, n'empisa. Omuntu ayenyweza ku ddiini amanya nti obwenzi buli haramu, amanya kino Allah takyagala, amanya Allah agenda kumbuuza. Ekyokubiri, assa'yi, buli muntu afeeyo nnyo li islaahi lghairi, okufa ku muvubuka munno. Mugeetya Allah, mugee omuntu akola bwati omusiraamu. Assa'yi li islaahi lghairi wa islaahi lmujtama, faayo okulabanga muvubuka munno alongooka, yeenywereza ku swala, ayambala bulungi, takola bikolwa bya haramu, tagenda mu ndongo, tagenda mu kilaabu. Faayo nnyo okulaba nga muvubuka munno akola ki? Alongooka, abeeremu obuki? Obusiraamu. Ekyokusatu, adaul ibadaati, mutuukirize ebyobwetteeka mu ibaada za Allah. Fi waktiha, omuntu bwe lwatuukiriza ibaada za Allah zimwewaza okugwa mu ki? Mu haramu. Katuli wano tusoma, tutudde masijidi, abatatudde masijidi abali mu bifo ebisanyukirwako bali mu ki? Naye bw'otuuka ano n'otuukiriza wajibaayi, n'ogaa nina okusaala ku masijidi, nina okugenda mu dalasa, nina halaka ya Qur'an, nina njigiriza kino, tufeeyo nnyo okulaba nga tutuukiriza alwajibaati. Ekyokusatu, al iktidaau birasul, omuvubuka fuba nnyo okulaba ng'ogoberera nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ekyo kyegombe, bw'onoogomba nti njagala kugoberera nabbi, ojja mufaanana, ojja kugoberera empisa ye, ojja kugoberera enneeyisa ye, yeeyisanga atya? Ekyokuna, adamu tashabuhu binnisa, omuvubuka weewale nnyo okwefaananiriza abaki? Abakyala. Filibas, mu kwambala, wala afaali, n'ebikolwa ebirala bye tulaba ng'okweteeka nekiresi mu bulago, ng'okweteeka hiyaringi ku matu, okusiba enviiri. Osanga omuvubuka ng'alinga likyala, akoze enviiri azisibye, naye mmwe temuswala. N'otuula mu saaluuni ey'omukyala n'omugamba akusibe enviiri, nga n'abakyala bali omubasiba ggwe. Kati omuvubuka yenna
mukuona akabenja akali mushahawa we wale nnyo okwefananiriza omuki omukyala munyambala mubikolwa nosanga omuvubuka hadide engalo zonna zitaddeko empeta hadide obukomo bonna bwambadde ku mukono buli kala agitaddeko obusiraamu bwakkiriza okwambala empeta ku musajja naye so si ku buli luki si ku buli lugalo nga bwe mwetonaato namulinga bakyala mwambala obukomo nimuteeka ebyomubulago mu bulago kyesinnabakulaba kyemukola nze sinakiraba simanyi oba mukikola kweteekako bikola ki lipstick oyo yakyabalemi nindoza nayo mujja bamuteekako nolaba omusajja kali lisajja kikaaki eryo niyeteekako lipstick ku mimwa niyemyusa emimwa mbadde sinakiraba beteekako ne makeup nebeerabira nti nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah yayisa ku lulimi lwe okukolimira buli yenna ayefaananiriza omuki mukyala olaba abavubuka shaawo abasumbwa waabatutte mu kwefaananiriza abakyala neyeetonanga omukyala nasiba enviiri nakola hiyaringi niyeteekako makeup niyeteekako lipistiki naateekako obwokumatu la ilaha illa anta subhanaka inna kunna min adh-dhalimin nemukyusa n'amaloboozi nemukyusa n'entambula n'obigula ng'omuki ng'omukyala baganda bange abasiraamu nga mmaliriza pointi eno gye ndiko nti ashababu walfitina abavubuka n'ebigezo mu bigezo bye bayitamu ye shahawa ebibaleetedde okugwa n'okwefaananiriza abakyala y'ensonga gy'olaba nti bw'otunuulira bannabbi ba allah baali bavubuka nabbi yusufu alaihi salatu wassalaamu kaana shaban yali muvubuka naawo n'ekigezo eky'omukyala imraatu aziz naye bavubuka bameka wano abawonye ekigezo eky'omukyala nga yusufu bwe yakiwona yusufu yali muvubuka naye sabara alaiha kikumikiriza wali omukyala oyo yali amwegwaniza naye mwe n'abakyala tebabeegwaniza kubateeka mu kikemo wabula mmwe kennyini mwe mufuuka ensonga ebatankuula mpaka nambako tugendeko out tusinkane ejinzi nja kugulira chips naye yusufu nabbi wa allah ayitibwa yusufu yali muvubuka ekyo ekigezo yakikola ki yakiwona nakiita nabiyullahi yusufu qur'aani emwogerako kad anzala llahu risalatahu allah yamussaako obubaka meseji gyali wahuwa shabun fata nga muvubuka ate omulungi olaba allah yatuuka okwogera ku yusufu nti yali mulungi n'omukyala n'amulaba n'akakasa nti mulungi yusufu yali mulungi kubanga n'abakyala baawunga ne beesala n'engalo olw'obulungi bwani obubalagalavu bwe yali alina yusufu ng'ayitiridde naye mwani abalaba neyeekoona mukyala naaba nga atambula n'alengera omuvubuka bodaboda nemutomera ng'ekimutomeza bulungi bwo naye era mu bubi bwammwe mubayiikiriza nemubasuula mu haramu naye yusufu yawona ekigezo ekyo yali muvubuka naawona ekigezo kyekitiibwa ekigezo ekyemaali asibiddwa mu kkomera ye byonna yabiwona oyo nabbi wa allah ayitibwa yusufu yali muvubuka kulaani n'emunyumyako nabbi musa alaihi salatu wassalaamu
teyali muvubuka yali muvubuka nawo ne kigezo kya abaana bali abali abawala abameka ababiri n'abasenera amazzi n'abayamba nadda mukatiike ne yeewogoma paka Shuaibu lwe yatuma gyali bamutumye hata ne mukutambula teyakkiriza baana bano kumukulembera kubatunuulira ntambula babigula batya bakola kisitaani naye nga ffe tutuula n'abantu abatali baffe n'ogenda naye mu sinema ne mulaba atali mwannyoko n'otuula naye ku booda booda kubanga muli nnyeze obusega tolina 1,500 kuliko omuwala naawe musobole okugatta 1,000 n'omunyweza paka lwe mutuuka ekyengera buli omu n'awaayo 500 naye nga gw'otudde mu kiwato oyo gw'olinaanye si mwannyoko otuula otya naye naye Musa yayita ku kigezo ekyo eky'abaana abawala tebaali babi era mu buwanguzi bwe yafuna olw'okwekuuma obuvubuka bwe n'awona ekigezo ekyo yajjamu amagoba amayitirivu n'afuna omulimu ewa Shuaibu n'amuwa n'omwana omukyala niye wano omuvubuka ki gw'osobola okukozesa mu maka ga Haji nga mulimu abaana abawala na buli kiseera n'obeera nga tokwatirira mubafuula bantu bammwe naye Musa yawangaalira awo emyaka emeka 10 oba 8 nga tagambye ku muwala ono nti kino naye gwe bakuteeke mu maka ga Haji oba Haji age gw'osomba abaana okubatwala ku ssomero mulimu abaana b'otwala ku yunivasite ku sekendule nga gwo bavuga banoonye gye munaasibira kivaamu mwana ali lubuto baganda bange ekigezo kya shahawa bano be mbanyumirizaako nabo baali bavubuka ne bakikola ki ne bakiyita gw'oyise ki omuvubuka mu kigezo kino ekya shahawa wawe oyitidde omwana omuwala obulungi Allah bwe yakuwa owonye ekigezo ekyo ekigezo ekyo eky'obulungi okivuunuse tekikozeseza bukyamu basajja kweyambisa na kubakuula n'okuula abamasimu n'okuula abamakanika n'okuula ababoodabooda anti buli omu akukola ki akwegwaniza alaba oli mulungi ekigezo ekyo okiyise baganda bange ashababu walfitina fitinatu shahwa ekigezo kyaki eky'obwagazi ekigezo mu bisoomooza abavubuka ekisembayo ashababu walmaali abavubuka ne ssente abavubuka ne ssente baganda bange abavubuka abavubuka abalungi abasiraamu abavubuka bannayuganda obuvubuka bwammwe ne ssente essente tezirekedde bavubuka kitiibwa essente zibakozesezza ensobi zibayigiriza obubbi okuzaagala ez'amangu zibayigiriza obufere mu kwagala ebyenfuna mu bwangu zibayigiriza emize emibi ate nga temwagala zikolera kuteeka mu maanyi naye ashababu walmaali n'otunuulira abavubuka abamu abakola essente zaabwe ne bazoonoona mu lutemya lw'eriiso n'olaba omuvubuka bamutikkuza tuleera ya seminti ne bamuwa 8 ne bamuwa 10 olumalo zifuna bwepa n'atonera kannaiti n'akawaako 8 ye n'asigaza ogumu kyokka yeerabidde nti seminti gwe yeetisse ekifuba kivunda waliwo endwadde ezimulinze mu maaso essente ezaali muyambyeko
ajoga bujozi agabangabe lwaki mukola sente bwekityo mu abavubuka nezibatuuyanya nemuzitona bwe mutyo entone eyekyeyononere mu ntone ya haramu ashababu walmal sente kyezikoza abavubuka zibatuusiza wabi bazikola nebazitona mu bwamalaya bazitona nebagenda ku bichi bazikola nebazikola mu haramu nebanywa omwenge nebagulira abatali basiraamu bia naye nga zimutuuyanya sente kyezikoza abavubuka tezibalekedde kitiibwa kyabwe era tezibalekedde busiraamu tuli fena omuntu akola atya omuvubuka ono Allah gwawadde n'akola sente Allah n'amala ozzikuwa mu bulumi mu gyozijja gy'okola n'ofundikira ng'ogula malaaya n'ogenda ku sitiiti n'olamuza akaboozi onyumirwaki mu ddakiika mmeka kale ne bweba ssaawa nti obadde onyumirwa kiki ekibirira oluvannyuma zendwadde ezigenda okubeetuumako zendwadde zemugenda okusaasaanya mu baana baffe oluvannyuma byebizibu bye mugenda okufunanga n'essente zigenda bbanyumira muli wali mukaaba muli ku buliri nga n'essente z'obadde okola tezisobola kujjanjaba mukuume essente Allah z'aba wadde okukola biki ebitwala ssente z'abavubuka ekisookera ddala nisa bakyala essente n'abavubuka ekitwala ssente z'abavubuka bakyala oli n'agula abakyala n'atona n'agula bamalaaya n'agula bamusinga emyaka basuga mami ayagala kabuuzi abamwaziwa naye okugamba nti oyo nze mukwana nga naye nekyagenda mufunamu nga naye akikakasa bamukuula naye ng'awaayo mubitwala ssente z'abavubuka bakyala omuvubuka wejjeemu kigambo kugula bakyala bwalla bw'aba akuwadde n'okola ssente zijjemu bakyala wasa mukyalawo muwe ssente naye bwe tunadde eno mu kugaba mu haramu mubitwala ssente z'abavubuka baki bakyala ekyokubiri al israf okudiibuuda mudiibuuda nnyo ekisusse ate nga israf okudiibuuda Allah yakuziyiza inna almubadhirina kanu shayatin abadiibuuzi mikwano gya sitaani buli w'odiibuuda sitaani kyeyagala kubanga ekozesaamu ensobi naye mubitwala ssente z'abavubuka kudiibuuda naayisa engege gy'atasobola kulya n'abeera awo n'ayiika amalusu naga kati njayira kulya ku nkoko ya mukyuma n'agenda n'agiyisa agenza ogiryako temuwombera mudiibuuda ekisusse oli n'atwala abantu bona abagaba mulye naye nga nennyina ali wali akawunga takalina abamuzaala mu kyalo sente tebazidiibuuda batyo bazikolamu ebyomuki ebyomugaso era bwe mutunuulira sente mu abavubuka zemumalidde mu bakyala senga mungu yabawa nga musobola okuzibala senga buli omu wano yeevuga oba n'okubanga olinawo olina kapoloti naye ono n'omukwana nakuula ataano eyo n'oddukayo n'ogenda ku mulala oyo nakuula obukadde busatu n'akutunza n'empale n'omufaliso omusanyuse olinaakoleka ng'osula na mu ntebe kuba oyagala muwangula ezo ne zigenda hatha huwa israf
tulifena kati okudibuda obusiramu tukubirizo kuuma sente so si kudibuda bwe ntegezo kuuma sitegeza ate bukodo kwaba abalina abakyala ba halal naye ekikwema zamaza n'okumansa mansa sente mu haramu kiki kiki ekikumansa mansa sente mu haramu olina gy'olaze buli akunyumidde n'omufuuwa buli akunyumidde n'omuwa buli gw'oyiseeko n'omuwa al israf okudiibuuda tuli fena ekyokusatu ekitwala sente z'abavubuka kuvuganya kwambala gundi yalese subalu baziyita namba kyezo zisubalu subalu ki ha? Kiki subalu ki temumanyi mumoroka impreza oli bwalaba munnagirese nayagala kukola ki nayagala gireti okumanya abavubuka mulaze wala ne competition omuntu n'atuuka n'okuwasa omukyala hake ey'okubiri nga lwa competition olinaga nti abeera atya n'ababiri nange nina okuleeta zimusinga ne ku byenfuna kituufu oyinza okuba omusinga naye nga tolina magezi gafuga bameka bono wetagisawo amagezi agafuga kikulu mulabanga ekyomuzannyo kikulu naye kati competitioni ebasudde wabi mukubamalako sente mukola competitioni mukwambala nolaba oli aleese engatto ya 15 naawe oyagala ya 2 n'ogula sitookisi ya 48 kuteeka mu buteesi bigere kuba gwe otuuka n'ojyogerera n'ogende n'ojyolaba yaana munaana n'ojyolaba bane baga olimba n'oga yaana munaana wali ku kamukamu wenagigula n'erisiiti njirina naye ng'onnyonnyola na bunnyonnyozi competition mugikoze mukwambala mu emisono simanyi waliwo jini eyakajja waliwo ekiteteeyi ekyakajja waliwo kasharia kakajja competition eyinonye sente z'abantu ye baba bagenda kuziika mu ngoye zezo bagenda tuziika mu ki sanda zigula sente meka 14 na 15 senga mwazeegulira naddala muzitereka zezo engoye zo zogenda nazo okuva mu dunia sanda 14 na 15 niye muvuganya n'oyambala jini muno yaguze jini ya 3 naawe n'oyagala ovuganye naawe n'oyagala ogigule walabye akoze kino naawe okyagala yawasiza haki wayasiza omukyotala naawe oyagala mukyotala bali bakirasi ndala ntegerekisi ojja vuganyiza ku mukazi ng'asiika n'emiyembe asiike siike buli kintu atuuke n'okusiikiramu ove ofundikire ng'oli kuki oli ku zero bakubuuza omukyala akyaliyo nkya seeka kyeyankola abantu abo bantu kiyani abakuteekaku kubanga walaba munnombwe abalina naawe bakola ki obaagala buli omu ajja waakola ki wasobola mwewale nnyo abavubuka okweteeka bwe mutasobola kyekyonoonya obulamu bwammwe mweteeka ku sayidi ezitali zammwe sayizi etaliiyo gite oba oyambala tishaati yemu abantu baseka baseke olina ekigendererwa kyo mu nsi nye n'ojja ne bakuba olwali era gwe ojja kwambala nnyo bbulu simanyi oli FDC n'owuliranga kikuluma n'oyagala ogende ogule gw'olina ekigendererwa kyo kirala n'ekyono kirala naye ekitutta kyekyo ntegere kisi ekirala ekireeta sente okugenda hatamani okwegomba
Omuntu agenda ne yegomba ekintu n'ayitawo. Nala buli ambadde kanzu ya 5,000 naye ayagala agyambale. Buli omu alina mu nsi muno ebigendererwa bye n'amaanyi ge Katonda ge yakola ki? Beyamuwa. Ebyo byonoonye nnyo sente zammwe. Kuvuganya, ekirala ekyonoonye sente zammwe kugenda mu byamasanyu. Waliwo abavubuka bambi Allah yabagezesa nga bakyasanyuka, bagenda mu kirabu ne bagenda eji ne babagaye nti moroka z'empaka ziri Nairobi, ne balinnya bbaasi, balina osula mu hoteri, balina okugenda oziraba, balina okulya, amasanyu ago. Ntegerekisi olina agenda ku biiki masanyu n'agula engege ya 800 n'ogirya n'oba ejjaggalamu awo emba ejjagalaezi kyokka nga ne bode ekutwala tolina zikutuusa waka gye wavudde ekasenge kati obwo bulamu ki obwo? Bulamu ki obwo? Amasanyu gabamalidde ssente kaso yagala ennyo okusanyuka kuba buli ekijja toyagala kikukole ki? Kikuyiteko. Kuba batuuka n'obaga waliwo omuyimbi eyazzeewo erinnya ne batuuka n'oga nti emmeeza obukadde 5 omuntu n'atuula ku mmeeza n'asasula 5 millions mu kivulu ng'aguze emmeeza ne bamugamba nti emmeeza ya bukadde 2 n'agigula, emmeeza ya kakadde kamu n'agituulaku. Naga nti abatuula mu VIP 8,000,000 nagenda n'azisasula. Amasanyu gabamalidde ssente. Tulaba nga abantu olwaleero bakaaba. Tukaaba ssente ebyenfuna mu kacco kano ke tulimu. Genda wonna awasanyukirwa ebifo bijjudde. Genda wonna awasanyukirwa ebifo bikoze ki? Bijjudde buli w'oyita wano awali zikaliyoki we banywera omwenge abantu we basanyukira awali embizi abantu baboozi awo tewali bwavu ne bakwetisa endi bootamu owino ne bakucunga n'okuboggolera n'ofundikira nga olweggula akawungeezi oli mu kivulu wadde 5,000 oyingire bakuwogganiremu awo bakusesemu ate era encoddeyo mu owino era bacunge kalinga mmwe abali ewakiseka webakucunga leeta kisipande eyo le simanyi leeta 16 watu leeta 14 tonabana yakabakano nakugambye 16 mu mbeera eyo gyoyitamu nakutumye 12 oleeta gundi kyakuzaayo nakuwa akasanvu n'oyingira mu kaliyoke konna n'okayingiramu n'enkya n'ojja ne bavuma gw'oli wa kikaaki. Abedda twabayitanga bakife moja ntegerekisi amaki amasanyu gabamazeewo gamazeewo ebyenfuna era abasajja abamagezi batugamba omuntu yenna ayagala okwewala embeera eyo yonna kirungi akuume ennyo ssente Allah zaamuwa ng'ayita mu makubo amatuufu agazikuuma waliwo shariya amakubo ge yatunuulira. Ntegerekisi bw'okuwa zaka okuwaki okusaddaaka okugabira abantu bo okuyamba abanaku nga nekkuba eddala nga nalo lya amagezi litegeerekeka okwewala ennyo okutambula ne ssente ki ennyingi kubanga bw'otambula ne ssente ennyingi zikutuma osanga awo omuntu ayazaawo ayimba t-shirt gy'otalina namu bwetaavu ogenda okulaba ng'ejja kukukolera n'okyama
atunda nubu wabana tunabana kuzala nunga naibu hindi wa somu chala nazaru umana alibu ambala na vono ugula kwa sento zikola chi uzirina zikutumo kore vitali yo ulia geno kulavu zenobu goye wabana nubu lega taina na mchala taina na mwana abulesa atadao naga wali jira alibi kola chi alibi sanga wile nukufanga tomufunye pake nukwaza muzigo gu pakula munu ubulega buwaba chara batu wala maiti mchalo pake abade no mchala nchia abade yetegeka na ya yetegeka asokera kubulega kati muige okola chi obuta tamula na sente nyingi zikutuma nugula nisini nizuta zuta ya gala kulia jika nuzitu wala chota inamu program umuntu ye no amagezi musente atambula nisente wakusinzira kuchi kuprogram jarina zintu wala kwa lidina nginda kusuma mudarasa njagula kama tanga anzira ni transport bus nika sone kuma kwa mlimu abagalo kwera gana zo nazimbia kabine eno waleti naga nguli nguli mwenda kuzilaga ii mwezili najayo na abalako wakati ya umobali dao mwemuli umuntu yali na planning Mungu ya muo obwongo na maloku ziganti aha inamu ama zike najayo na kusomela mudi naga watugula pipes satu na matalaga kwa kuwa tensene ni mwiki bi kwa woi na milioni mnana noge pipa zikule mitwaro uli pipa ya mitwaro muenda nogula yuna matala gabi limwe tana gabi limwe tana naga zigira na mabati ugino kula anga business ikula nomu kwa sobo kade govu ulumaro bumbwa we pa esimu na jako toda yomu kola chi kuna yumu laba kumangu wa mtu yezi la kula banti sento zirina nga yafu na magezi gazo azikuje katia mwini mwajyo kujira mudiru wei evi mfuna mwini mwajyo kujia nga yagu zina katambala kaba maziga woli naga na kafirwa mama wanga kutuse alimulago aisena maziga maso ngori na kuata kukumi kulimuwa ya ya gala kusuzi buli ya kulaba ni senti ya mwabachi alimu kuwana kuwana umuchazi guo kuwana na umulage senti takugamba webizige vimi tuwala vini mwomu enda na vio gira nili nyaliota uliranga nako hiru kakanuzi jiyo numuwa echumuchie walimbulana tegeleksi kari wale na mkirize tukomi wano Omurundi ogujja inshaallah waswaya ila shabab ebintu byetugenda okulamira abavubuka ebiweera ddala ngana musanvu vubuka byatekeddwa okugoberera mu bulamu bwe asobole okutereeza obulamu bwonna eri gye tuvudde bagaana bange stage eno ey'obuvubuka yakabenje erimu ebintu biki bingi era abamu bagigeraagera ne baga nti ashababu jununu obuvubuka ddalu wuwo n'obuvubuka kakikya ali mu buvubuka oba oyambiddwa bwe temulabangayo muntu wano mufe kennyini abazi wano okusaala nga tawasangako naye ng'alina abaana ate abawulira ddala kawuliza ddala abaana mukaaga mwene n'okubuuza seeka kiguli nti olina abaana kamu n'abaana musanvu tisembido inawe kanti nabatana boso inawe kanti nabana nubuzo mvubu kawo atawasanga na ko naga ninabana mwinda kugatia tebafuna atia ya kwano li na mworutu kuyo nagende nagende jindi na kwana na zala bazala buyebatu hukakanaweze zabachi
aba abaana b'olaba ekiseera w'ogenda okutandikira okuzaalira abaana baaba ddala bagenda kukufuukira ekyambika. Olibanga ayagala okuwummula nga babaleeta tinoono wuwo yeetaaga school fees. Tegerekisa ng'oli myaka ogenda mwana ng'abaana bayinge oyingira 29 yabazaala atya mu mbeera ey'ekivubuka mukyejeemu ekyo muvubuka wangalira ku ddiini tabeera muvulugo oyo wa haramu alina okumanya obulamu bwe Allah amwagaza ki mu kiseera ekyo. Naefe obuzibu tulina bwebwo, amasanyu gatumazeewo, amasanyu gatumalidde ssente, amasanyu gagenda tuzaalira endwadde ge mazima. Twagadde nnyo okusanyuka nnyo, naye enkomerero y'okusanyuka bulwadde, butaba na buvunaanyizibwa. Obulwadde bugenda kutuyoola. Ffe we twali tukula nga tukyali baana bato, tetunaana kujja mu kibuga nga tumanyi ne Kampala bw'atunula. Baatuleeteranga nnyo firimu za bongo lirutaaya, ebigambo bye yakozesanga mu kukaaba obulwadde obwamulumira mu masanyu ge yalimu Sweden. Tosobola kugira banoddayo n'osanyuka ku kukaaba kwe yakaaba. Naye yali muvubuka eyafiira maanyi, naye ekyamuleetera ekyo gaali maki? Masanyu. Mugende wano emulago mutunulire bannammwe masanyu agabaleetera amaziga buli kiseera, masanyu bakutuseeko enviiri. Abamu ebitundu by'ekyama tekuli, abaana abawala b'olaba bamyuse emimwa bwe bati balinga bataddeko ebinzaali, bulwadde bwabatwala dda. Bali awo beebasa omutunula bw'oti olengera mumwa, kala gyonna gyabambuka masanyu. Kaana akawala kankubira essimu awe nateete kayina emyaka 2 kakajjamu embuto 6 kati ng'ogwa kwoyo oyagala kuwowa ng'omutuusa awaka omuganga siraba mwana. Yabatwa abaana bava mudda emyaka 2 angaseka nkoze ntya okwenenya, nkoze ntya mbuto 6 myaka 2 abaana bamekaba. Kati oyo afumbirwa omuwasa omugweko tusazeewo n'endwadde. Kyembage nti amasanyu gagenda baleetera ebiki? Ebizibu. Gabaleetera obulwadde, gabaleetera obwavu, gabateeke mu mbeera embi. So abavubuka abalungi mwekuume, waliwo ekiseera eky'okusanyuka, waliyo okusanyuka okw'oluvannyuma okutamanyi kuno. Linda osanyukire mu kaseera akatuufu, naye buno obulamu bw'ensi bw'osanyuka nabwo tobamanyi. Njagala obba wafomula mwenna olwaleero abavubuka, teeka mu bulamu bw'ekintu kiri eki, buli gwendaba yenna mulwadde nze mulamu. Eyo fomula singa n'ogiteeka mu bulamu, buli gwendaba yenna muki? Mulwadde nze muki? Ogenda kwekendeeza amasanyu ago agaba mazeewo. Era wano wenyini tolwanga tuli masiji tuze kusaala, wano imaamu n'amala na Mungu n'amuwege n'agamba nti muleete omusawo bane batukeberemu twekyekingemu tulabe abalina sirimu n'abatalina. La ilaha illallah, oyinza okulaba entuuyo z'abantu naga mutwagaza ki? Nabbi yagamba okubikkirira nga batya otunula mukuuma n'atawasangaako beebasinga n'okutya atya mundeke mundeke webakatyemulira naye ombuuza bakatyemula batya gw'atawasangako kuba baalisoose okutya beebaki bebafumbulaga wayi tomanya munnange gy'atambulira nze neekuuma. Naye ate mwe abatawasangako mumusinga okutya ekyuma muyinza n'ozirika. Bana ya masanyu gagenda tumalawo, bagenda malawo obulamu bwaffe, amasanyu gamalawo ssente. Bangi mugendeeko mu malwaliro mulabe abantu bwe basasulira amasanyu, naye ate kuno ku duniya bagasasudde, waliwo gasasulira mu kabuli kubanga okufa kujja bakitatani.
chiwa tukira. Nuri songo yimwe kumi. Muwase mumpase ya halal. Kala atisite ofire mbufu munga jofiri dobu wade niengo limu chi. Niyo kufuate obu wade dobu nga tuli mfumbo. Nga tuwa sanga ko. Ugena kunyo nyurutia. Maitiyo bali jitu sabati ya buwanseyo. Nte chikulese wafude chi sirimu. Aha. Mumakubo chi. Ivula anjaka lukubiliza na dalamu mwe. Abali na abana. Ulaba angu mwana unga akuzi. Mukole chi. Fumbisi. Bana muga nyoba fumbiza. Beta bambi kurebi abantu abakulu. Ate muga ambaba chari. Achamaliza university. Ajimaliza kule chi. Abe chi. Gatene bali yesa nyusa. Mubo waba sajia bagendeba sanyuke na bomo halali. Ni umwana miaka abiri mugumu. Najamu imbuto mukaga. Agenda zala bameka mbufumbo. Bebubo sanga Mungu wabamu wade chansi. Azala yo. Yenana akala. Nibaga angawa wasu mchala mkuru. Yoga katono. Mbato la vida mchala. Tia muwabu lichintu. Kumbe ya jana bintu bi. Bimu kola chi? Bimu uba. Nisaba Allah subhanahu wa ta'ala. Atuwo kwe kuma. Atuwo nina masanyu wa gajotu marakyo. Esanyu lio luna kuru akhira. Kale yurari luka tukuma wabi idhinillah. Nisaba Allah subhanahu wa ta'ala. Ateke mbadbebe ya barunji. Badenja galabda wa hivu tipsi kwa mkwano. Na yu mbrundi obuja. Sinzira kubude. Njabu baula. Wade bujabu bakorela. Na yomu kwani ngirije kutagwa. Yoka tugulinde. Wikeja. Inshallah. Bujabu ya ambako. Okumu omu kwano. Na ukuleta kasiko kumatamaga mu. Iriyawa wa fumbo. Beidhinila. Sawa Allah tunyeleze kusunna. Atuwenu koro omu kwano ngira tulimusunna. Sawa Allah subhanahu wa ta'ala. Fenanga ba atukunganiza wano. أتقوم من جناي في الدرس سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته